soke tugenda maso nintani kwa sagalo subu atena te quality view productionzo tugenda maso bakutusa kentani kwa sagalo jisubu atena te inchali itani kwa tugenda maso toteke doa kujisubu nintani kegenda maso mpola mpola talabye munanga abate yeko nye kagero vole waya ukana sesema tanze no vole mchandi soku vole mmele sesema sesema ha ha Jack, maiche tugendo kola. Choya galo kungamba. Tongamba mboli tumbo na awe. Chogambo inayo na awalala. Na yu manyi Jack. Maiche tugendo kola Jack. Kubanze sirimwe. Sirimwe tefutefu kuzala katibambi dengiro mwano mutono. Omusajja ekirozo kyatandise mu ekyo okuggyamu olubuto. Ekikolwa ekibye nnyo. Enkya. Enkya itawali ku business yange kuwa majja ogenda okwakula nga sagala bintu ebyo ate mwana. Sagala binajimpu nyisiriza. Okitegede gwe toto. Mukazi watu. Yechangira ku misomo kati dengera. Omwana yandibadde kusomero nga agenda maso n'emisomo gye. Kati wuyo yetise tucho kati gwali yetikide tayagala kumanya. Kati nga wayise omwezi gumu oluvannyuma. Twaga twetegereze kiki ekidirira. Ate nga tubatumiddeko nnyo mwena bali ku Sunrise enjogerere. Sunrise TV enjogerere. Tugenda maso. Kati kumbe shorty man obase chimpi ahaliwa na aswamira kuloje eno guest house na geno kwetegereza muka Musa omusajja buli jamu leta mweno guest house simulala yegayi yegali wango yego baba do mulimu gwa kuketa chandibanga agukoze nga baba agumugambye ogukola Yona akasente kunanga wakafuna wali akamalira mu kuchakala mu ngeri efanagana ko bwetu kati gano mazo galuba tugenda maso wechoka mam kama otanada na buli kati boss otanada yeah. Azira kore yandeseo sina bakudamula bako mukazi watofola yale si abamuleseo otanada mukula babawe kati walofatugenda kole bane tugenda kole saache waka CD. Nanga sidi Kusuruwa ilako. Nange nzita kumanya. Mwangu jebale kusa. Jebale kumu kagali wangu. Mwami Musa. Sibuli bulunyi na kamu mwami Musa. Ate chichi. Kono mkwano. Mkwano kwa mwemuna nga antabula. Yande seo na kukufajyo sinada muku muna ba. Ya sina chakumu. Sina na chakuli yo mana sina chakumuwa. Kuma huu. Tanada. Ochimanyo chizibu echi. Ochimanyo chizibu echi liye uoche echi line wange. Muchala ya vude. Muchala wange ya vude woje wakana bulikati sina muku bako cha mruba ali. Ya mani ya mpande barua. Mfunye barua ataju kila ya utegeleze buwanti mkazi we. Chobongo. Alino msajia kwa ya gara. Soko gendeke wachi. Wanipani na wakendake wachi ya mani. Kume barua za hino njije. Che ya mani ananyamba kuchizibu cheni na. Ajakuya amba tumanya. Hava kumpa barua. Nanga hava kumpa barua hino. Gende wachi ya mani omunyo nyole mumu msonga zi. Mani wange ndio kengende ku police. Era nange mbade nze kula ikani bako chefu nano katuno. Njorekele ku police. Ensonga agenda zongelele odala ku police. Salira yobili. Tugenda maso. Chapati tezina ja. Tezina. Tezira. Chapati zizira. Mare genda wanu waguru. Kasokeve ko wanu kayala. Nganayo bogiragira. Musajja wat. Tugenda maso. Katindo mukasera kano musajja watu. Asaze wana biketi munange. Yete kamudene. Uba munaye katulutalo lwaliko. Nero kutegera. Kati yabaye yongera iyo. Eh? Kumbe shoti mali. Owai. Ngenda ku police. Oli wangenda ku police wani. Ku police ate kola yochi. Ate kola. Ugenda kola chi ku police ate. Munango omuchala ate yasuze ye waka. Soko jola bebi no. Je yasuze nze nategedde yo. Kakati kanzi. Nkusange wa. Jangu wano ku Silver Royal Garden. Jangu wano ku Silver Royal Garden zi wendi. Silver Royal Garden zi. Tugena maso ne filmu musajia watu kati atama uli lorige ya robie. Omuchela te yasu ze waka. Chitegeza mutaka yasu za alimisa. Lebi fana nyibidi bi afoto debi badabi foto de kumacha. Tugena maso. Jovan ingabulijo. Tugena maso. Manafema no. Haba kutusa kwa filmu enu. Beba quality view. Productions Quality View Pictures Production ni tugenda maso atenga film baina kuyanja nyezo mulembe tugenda maso mpola mpola
Jovan ngabuli jo eno jona bajiita Galiwango The Ghost Return, Return of the Ghost. Tugenda masu kanina mukansera kano oha ngata rudeyo ah wankubiride bade nange ndi mukwambukiriza ngenda ku police hey Ah, sina burundi appetite. Tongena kunyoka soda nti sina burundi appetite munange. Yenga genda maso nokwemisa. Munange no. Nango muri gwa wankwasa. O muri mugwa wankwasa. Bade nina nange wengu tusize le ulaba. Ah, wengireko. Njagara nawe kaka nyine ulabikente ulaba kole kebutagamba nti ate munange. Ebintu nsala bisale, sala bigambo. Wera bideko nawe kenyine ulabe. Ekintu agenda okwetegerezwa bulungi Galiwango yagala mukazi wange ogenda okwetegereza nga Galiwango yamwagalira omukyala musajja wattu yawulira nga teyetegeera Galiwango yanjagala Galiwango yali ku mukazi wange nanga amasomo nakitegedde nati dokamala tekikirizika naye nga kituufu Omanyi, kansoke, genda ko, soko leke nga tuna genda. Soko kakane, choko na chinzo, oinzo kole chito chitali chitufu. Nofundikira nga tewe joseza. Kubulire. Galiwango sana kufa. Galiwango mbutufu sana kufa. Omuntu akwa galiro omukazi mbutufu. Chiche tuzako. Tuani bade tuyo chiche tuzako, tulowoza buoti yo. Kati chogendo. Chogendo kola ulira. Ogenda kulonda mu bakyalibo. Ogenda kulonda mu 10 musajja tunamaziga gagara muyitamu. Kungeri je yagara mukazi we, yewunyizo kubanga ategali wango mukwano gwe ya mumwagalira, ya mwagala, ya mumwagala ko. Londa mube wesiga kuchine chinu chengendo kugamba mikwano jo. Tugenda kupangira olukwe Galiwango lwalifate yerabide. Ah. Musajja watu awulira mbutufa awulira akankana kati na magulu manyicha kitegeza. Omuchala kuya galanga acho kuchitegera nti ali no muntu katino nga wayise nnaku. Nga wayise nnaku entonotono twagala twetegereza kiche kiddirira. Jukira nti no MK Video Center wali ku Majestic Plaza. Omwaliro gwa kutane duka namba 8 baba bakutusa ko filimu zino. Atenga goyeta go kulabika nti munango ofuna mu bungi sinema zino. Osobola okuyita ku 0701 Tugenda maso pola mpola katino Galiwango ogenda bugezi wali ku MK Video Center mwaliro gwa kutane duka namba 8 MK Video Center sonywa mukoka nyaba munange sonywa mbo ye gayi alina confidence bale konyabo akulumba nalo ano che bale kalisa bensaba kogera koko nawe chachoba Ye fifi yani Bampita Galiwango Ze Bampita Gai Ba singo bunji bamanyi Ani atakumanyika na katu Ani atakumanyika na katu Ndu lava boy Ale echa mazima Echa mazima chini nti Nine chiroto Wow Echa achi Tusobolo kufuka aba Sima nango ya gakunza nyira kongo Sima ya nango ya gara kunza nyira kongo Wokolo buwalo ubulala Neda Lika mdi siri ya sinaw Chichi Kachua lombu. Sonyi wamu wabu bade tolinabude. Oinzo kubu bade tolinabude. Kato inzo kuwe namba yangu na unkubirako. Ocho. Katinge namba yonchi ya kasachi. Oja kunkubirako. Oja kunkubirako bambi. Nize mbibi. Nize sobolo kuwa. Amugambia gwenebo bibi nga bibi. Nize nja kukubira. Bibi nga zanya kukubira. Gendo kwe tegereza. Alimu kwa na vivi ya ninaiba we. Neba nange Galiwango njagali domu kazi msajia tumusa nenga tegzemwe chituli Anytime Nebo bipinga kobu bipinzi Gwenebo bipinga Anaundi nana Mkaisi Galiwango Chana chili na maduchi no baba Tugenda masu Jovan ngabuli jo Na Uganda chetulikera nga chigenda maso Katino kwetegereza Galiwango afuse Galiwango kuchalo Musa
Neba ne basa zo babeko che bakola ku nsonga ya galiwango kubaje nembera iyo genda nga ya galono noli egenda leto buzibu ku kyalo man nga kubira shoti man omwala gwe kusindikidwa omwala labye ye nkubira kunga omulimo inawo ogutusiza ninze simu yo singo nobo inawo otusizwa omulimo ntegeza kati alina omuntu gwa sindikide asindikide shoti mani obasa chimpi omuwala baga na batege galiwango omuwala hirango omuwala oyu ya teke dodu sulamu galiwango bino vya kwana kwane bitagwa katugeno kwe tegeleza shoti mani ya kunganyiza bachari ya bateke dokolo omulimu wabulanga ne mwana muwala uli tumulenge na wali kumba omuwala gwe bagendo koze samu mission yeno simulala tunulira yomu kuba wala galiwango be yegumbe naku zino ye mwana mwala Viviani gubagendo koze samwana omission kuba ye kaso wala dusu ulamu galiwango bas tugenda maso china Uganda chetuliko kwe gaba na Uganda televu baji wanvu hili zano dalava kubiri da kubino tugenda maso china Uganda tabu jemfaninga bulijo ABS TV kumuzebira wazo tugenda maso mpola mpola MK Video Center Majestic Brother atenga nawe yetago kutena mu filimu ya malobozi usemolo kuita ku 0753 037696 Airtel Air 53 03 7 9 kati mutakabali wano ha wabona ni akuba. Hello. Jukira yakawe namba ye yakawe namba ye anionu ba. Ndekana itonse. Nse Vivian nitozi jukira. Hey Vivian. Ah Vivian omazeno sana wono kubira ko banange. Okukulanchi. Atenga lwachi mbasi kubira ka mazimu. Oli ruddawa. Eh? Tana bakugwa. Walwe no chikalino ba uchijukira chitana bakugwa. Ntegedde wanonge wansa nziro. Oli wanonge wansa nziro kali kanzije kumbe Vivian kekanyebwa balike bakozeseza okusobola okufuna galiwango tugenda maso Amadu gawa gase wampisi uno gamuleta se wampisi Amadu mirundi ejisinga obungi kyoyagala ennyo kyekikuletera emitawaana kati ono kyasinga okwagala kyekigenda omuleetera obuzibu tugenda maaso The Return of the Ghosty Galiwango yeah mbadde esubirayo ddiru yonna leero neerengera mukama katonda anjagala ngenda kwejavwana Story chi baby katindo mwana muwala nga asalawo bulungi nnyo galiwa kumbe mizigo ono chali naye mwana ono chali buli kadde mukona kali ku chalo ya nabakaya lero kano ngenda kamusuza mizigo nga asalawo jasuze galiwango tojja kweja vana buli kana kabu wala akajja ku chalo kuno joli fetuli tetuli bantu tugenda basu quality view pictures beba nanyini cinema tugenda maso atenga oboje taga wali kwa MK Video Center tugenda maso pola mpola mwana mwala mirude yusingo wunjo mwana mwala asobola kulimba gwano kungulu akulaga kirala songa ku mutima kirala kati yegali wanga amanyi mwana mwala ya matida da kumbe mwana mwala ali muluko lugendo kuletera esirimu egenda maso galiwango ngafunza gapu galiwango ngamazo kufunza gapu mwana mkumbe waliwe uno wechigatu akute endodolima omanyi chobayita endodolima mutaka sembera akute endodolima tugenda maso ne filimu tunulira endodolima jirina mukusoba kwa chitalo galiwango tamanyi tundodwe alo Baba!
bamukubye kye bayita ndondolima. Kakati kumba waliwo omuntu gwe batabadde naye ate alinga agoberera yoli mizigo. Hello? Shortman. Shortman storage. Waliya tugoberera. Ayambusayo wagulu alimu bagoberera. Baino omulala gwe balese wabona atekeddwa babuli yakyo nekigenda maaso mulekajje tugenda munnyola naye yanamanya. Shortman diramani. Talina muzanyo kudiru. Era nga gwolerwa oluletera. Oba wedde. Shortman. Najala bikenti akakasa omulimu muteka wali mu kasonda oyo. Umuteka wali mu kasonda musoke mujene ate musoke tulabe kidako. Shortman diramani. Mizigo. Wow.